Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abenzikiriza endala mbabuziza kwa nnyo mikwano kansulenti alhamdulillah muli bulungi abalinamu obukosefu nensaba allah abasuuse buli kimu nti kibatambulire bulungi abaviiriddwako abantu baabwe allah abagumye wamu nemirimu gy'abagenzi hajjiwo ekimulo eky'emirembe bakwano mwebale tuwagira mwebale tuwagala mwebale tusapotinga mwebale kubeerawo nga temutukoowa abapya kwano nkusaba subscribing okone ne kade nga buli vidiyo yaffe gye tunaateekangayo ante gwe ojja kubeera nga osooka okugifuna mu mbeera eyo olunaku olwaleero ndiko ne mukwano gwange agenda babuuzaako ate tubasumulire tu lye tubaleetedde mukwano gwange saba obuzeeko ku balabe era abawuliriza baffe abalungi mbalamusizzaako era nga mbabuuzaako nate ntino Yesu yeebazibwe muliyo omutya bamikwano mwebale okuwuliriza era mwebale okusubscribinga buli kadde buli kagwayo nga gw'okoona kadde olunaku olwaleero nate ndi musanyufu kubanga mpeereddwa akakisa akalala akookubiri okujja okwogerako nammwe nate ku birala oba challenges ze tufacinga olunaku olwaleero tugenda kusharingako nammwe abaana bangi tuli ku kyeyo tukola naye twesanga nga tuzze Uganda mbutufu nga tetulina na lwataano tugenda kulaba ensonga ezimu ezitulemesa oluusi okutuukiriza ebirooto byaffe oba okudda e Uganda nga tolina kyolina naye ng'okoze emyaka ebiri buli mwezi bakusasula 900 olowooza buzibu ki tugenda kuba twogera ku zino ensonga zaffe atuyisheyaringeko nammwe mu comments zaffe ojja kuba nawe okomentinga n'ensonga gwe gy'olowooza eremesa bankuba kyeyo okudda e Uganda nga tebalina ssente tugenda tutandika ne mukwano gwaffe Agnes ensonga esooka agenda gituwa mbaweddako wetyo mpolampola ensonga esooka mukwano gwaffe olowooza ki ekiremesa bakadaama oba basekadaama oba bankuba kyeyo okudda e Uganda nga tebalina ssente Bankuba kyeyo ebiseera ebisinga ekitulemesa ne tudda ewaka nga tetulina yadde ekikumi oluusi abantu abo be tuteekamu obwesigwa sinakindi oluusi nga bazadde baffe oba baganda baffe oba mikwano gyaffe ne tubeesiga ne tulowooza nti bajja tukolera ebyo bye tuba tukola ki bye tuba tubatumye era bye twagala kuba ffe tuba tusuubira nti otukolera ebyo bye tuba tukola ki bye tuba twagala be batera otudisappointinga n'omusindikira ssente ye n'akola bibye n'akulimba ng'eno nti akoze akola kino akoze kiri oluusi n'akubira n'ebifaananyi n'akulaga nti ntuuse wano ntuuse wali gwe yongera ki ssente yasindika ssente yatuuka ekiseera n'agamba omuntu gwe yali azisindikira nti njagala n'okukolawo enti ne wenti yamugamba tiwenali nva kunona ssente mu banka nagwa ku kabenje mu ssente ababbi ne baziba n'amubuuza lwaki tewambuulira namugamba natetenkanya ndabe nga nzikuddizawo naye nendaba nga nnemereddwa totuusewozaagalira nga sinnazifuna kale kwegamba bamikwano abantu abo batukola kinene okutuzza emabega ate nga embeera gye tuyitamu eno si nnungi so omuntu owa Uganda woba nga olabye evidiyo yaffe eno oba omuntu yenna nga bakusindikira ssente mukwano embeera gye tuyitamu manya nti si nnungi tuyita mu buzibu bwe tutayinza kukunyonnyola gwe kutegera oba tuli mu kiyumba naye ng'omuntu ali mu kiyumba oba ali ku kyeyo embeera gitegeera so bamikwano mukuume ssente zaffe woba ng'olaba tosobole kukola ekyo nga ssente zijja kukema bireke mugambe tosindikira ssente funa omuntu omulala ekintu ekyokubiri ekiviiriddeko ffe bankuba kyeyo okudda Uganda nga tetulina ssente gwe mukwano gwa social media abaana tugudde mu laavu laavu empya social media omuntu tomulabangako mwesanze ku ssimu bayinawo abatuufu babeeramu naye ate ababisookamu abafere babyonoona kankyogerewe ntyo babyonoona mu butuufu mwana mulenzi n'apiika mwana muwala ssente
Nayo bana fabana bawala tuli mu kisinza kimanyera sinza kirowoza omuntu tomulaba nga kwa mawezi gani sente sule ddala kirabike basule ddala simanyi mwezi gumu myezi ebiri naye love love no musindikira akakadde nze wange omutima gwa kaluba love ye basule ddala nze wange omutima gwa kaluba baba fashion love si kya ina bitengo so tweberelemo mukwano gwa social media guno tewandi wadde muntu gosanze ku social media nti muri mu relationship wagenda kugulira mbutaka asemanya akuzimbira omusindikire sente nga tomulabanga nako tomina mu kugamba obango ino omuntu nga atesewe embeera eyo ku bantu abo bosindikira sente oba muganda oba obaani yenna mugambe njagala gula poloti omusindikira omuntu oyo gwoyitanga omagarawo bagende bonna ewache yamani oba omuntu oyo agenda okuguza ettaka omuntu oyo gw'oba otumye yabakuterako omukono otumye yabakuterako omukono ngo omusajja wali nga akola ki alaba so si musajja kumuwa kavanga ttaka sente nti atwala amaguru yekka agenda akole ki akugulire ettaka mukwano ojja kifuwa ng'okizza munda era ojja kufa nga ovuma love ya social media sibagambye nti mbi temunkwata bubi naye ensonga za sente zino muzitekemu obwongo. Ensonga yokusatu ye accountability. Tugenda ne tujja ku byeyo ne tutamanya biki bye twajja kukolerera ne tutasettinga goals zaffe kati nga buli gwe sente gy'oba ofunyeewo ogambo bate zino nzikolemu kino oba zino nzikolemu nga tomanyi kya zikozesa naye buli wabanga wajja kukyeyonga wasettinga goals zo osobola okudda Uganda ngozituukiriza osobola okugamba nti mu myezi mukaaga njagala mbeere nga nguzeeyo akapoloti ne wekabeera katini bw'obanga wajja ng'olina ekigendererwa nga kyekyo ng'olina goals zo mu myezi mukaaga osobola okugula poloti osobola okugula 5x5 obukadde mukago oba obuwezezza okitegeera mikwano tubeere na accountability tubeere n'embalirira temono na sente ensonga endala abaana twagadde nnyo nga mba ebyamasanyu ebyamasanyu okwejalabya olwokuba olaba olina akakaddeko ogamba kano kankakozesewe nti ne wenti kasita n'omwezi ogujja njja kufuna yeah. Nti oba mukyala waffe neibano yakozewo ati nange waffe kankolewe nti ekiruubirira oba okivuddeko mukwano ebintu by'okwejalabya tubiveemu tetwemulisa tubeere mu mbeera yaffe sente zo zitereke ne bwekiba 10 ng'osindise e Uganda sente nanti mu banka tebagaba lwataano olwataano olusigalayo oluusi ne bakuwa olusanvu oluba lugwamu olusanvu olwo lutereke ojja twongereza ate ku lusanvu olunajja mu maaso eyo osobola okulaba nga okola ki okikwasaganya kuba jjukira ne obeera ogula poloti nga kubulako nnusu 10 poloti eyo tojja kugifuna bwekiri so bamikwano ebintu by'okwejalabya tubiveemu tubalirira amaanyi gaffe tubalirira embeera gye tuyitamu kuba eno sente yo ya musaayi eno sente yeeno okumala emyaka 2 mwana nga ebyamasanyu wabyerekereza nga mitima gyakaluba tobiyita bya muzannyo ensonga endala eri ku babosezi baffe ndowooza ogenda kinyonyola kuba embeera eyo waliyo gituuseemu okwo mu nsiw ekyo kakati bossi bano batukotogera batya kakati ba bossi bano nze challenge kale kanneyogereko ng'anze kuba nali nkifeesi nzeeko ekyaba bossi ba bossi bano batu disappointing nnyo abasinga si bonna naye abamu kubanga agenda n'akuleeta wenolooza nti nagenda kukusasula oba atakusasulire ne mu budde okitegeera olusi nasooka nakuwayo omwezi nakuwayo omwezi gumu kati ng'anze yampaayo omwezi gumu bosi wange n'asasula bulungi nnyo mbudde n'ensayininga bulungi nnyo n'amala ogumpa ogwokubiri ne gutuuka nera nagwo n'agumpa neŋŋamba yi bosi wange mulungi n'antuuza n'okuntuuza bamikwano neŋŋamba omanyi agi Agnes
Kakati engeri Western Union jeri yebbeye nyo sindika sente Uganda. Eshiriwo kyekino. Ngenda tandika okuteranga ke mitwalo 10 akolera budget nembalirira n'ogamba akulumiriddwa n'ogamba nange ono nateba mukama wange anumirirwa. Nengamba wewaawo mukama wange n'okwebaza nafukamira jukiranga nakajja nafukamira nga buli kimu kale nga nze mukama wange wampita nfukamira namuwange ekitiibwa. Kuba najiramu eri embeera eye waffe ye Uganda. Tebatugamba wetwali ku training wogende buwalabbo. Osimbanga muti gwe si muti wawe bintu. Kyali kyannemeramu ng'ate yali ampisa si bubi nnyo. By then nga tampisa bubi nnyo ate nga mpa ebyetaago buli kimu gyasimugaako bugambi. Boss kino si kiyina nga yadduse ddo kiraba ne wembambiyina nga teyeekaanya. Kati n'ensigala mu kiri nga nsigala nfukamira neeyanziza naye ng'ekuba okuweereza ebintu mitwala butwazi nga bwe baatugamba. Kati oluvannyuma lwakyo nga maze okuntuuza n'angamba kati njagala osonde ng'emyezi eneena. Okitegeera emyezi gino eneena gino then ngenda kuba nkuteerako agenda kunteerako ssente nga tebasala zange. Kati nange nali mugumu nga ngamba mukama wange muntu muki mulungi era nnumiriddwa nnyo naye oluvannyuma yatandika obutansasula wali ku myezi ebiri we yakoma ne gujja omwezi ogwokusatu n'asirika ogwokuna n'asirika ogwokutaano n'asirika ogwomukaaga n'asirika n'omwezi ogw'omusanvu nagwo n'asirika. Kati awo we natabukira ne nga ngenda mubanja kujawera emyezi ena nga mugamba mukama wange mpa ku ssente maze ebbanga nga sisindika kasente mpa ku ssente nina abaana n'akubikira nga mbikira bubikiza ngamba kakati bbanka nzigale bbanka zonna baazigala kati nsooka ogumiikirize mpaayo wiiki emu. Nengumiikiriza ne muwaayo akawiiki kawiiki ne kaggwaako jjukira tekalwawo kitegeera mpira wiiki terwawo mukitegeera bamikwano wiiki ey'okubiri nga tugiyingira neera nga mugamba mukama wange mpaako ku ssente nsindike ku ssente ewaka ng'atandika kunkuba birango banka zonna nzigale awoyangamba banka zonna temuli ssente ne mugamba nedda mikwano gyange basindika ssente kuba nali njagala omumatiza nti banka ki nzigule ssente gye ziri teri kitaliiyo. Yangamba bugambi gwoli wa Saudi anti Saudia na kabu kanayumba nalekana ku ssente zange zenkoze eki zenkoleredde zemmenyekedde zentu yani data mu bulumi obungi bwatyo mukama wange nandisappointinga era kampani yange ye Uganda yanzijayo butereevu n'enkwasa kampani eya wano. Bwatuka ku office ssente zo bazikusasula we natuka ku office kubeera savayo mu bulungi savayo mu bulungi nagaana okukola n'enshanga n'engaana okukola mukama wange ne bankwata olwooba bagenda kunkasuka wa banvuga ne bantwala oba baali bagenda kunkasuka wa mukama yazza bibye. Kati nno bamikwano wano ne tufunawo eky'okuyiga nawe tubeera ku training nga tukyali Uganda bakugamba bosi wo atakusasudde omwezi ogusooka w'obeera wakajja omwezi ogusooka okwo gubanje kuba abamu batera okwekwasa nti nze omukozi musasula emyezi esatu gyawanga wenna kunkeera ne nkukolera emirimu gyo. Abamu ajinza okugamba mbu emyezi esatu okyali kugezesebwa okwawa wenali mbisayini nga twabiteesako nti olina okugezesebwa nga tosasula buli mwezi obeera olina okufuna ssente zo omwezi ogwo w'obeera takusasudde weekalakaase okuba kuzza ku woofiisi omugamba akuze ku woofiisi ne bw'oba ng'ozze otambula naye ebbanga lya myezi ng'esatu omwezi ogusooka n'atakusasula tosooka kukalaamuka gumiikiriza omwezi ogwokubiri guwere omwezi ogwokubiri ogwo oguwera oba okoma waba takusasudde mugambe sigenda kuddamu kukola neetaaga ki neetaaga ssente tolinda myezi kuwera esatu ogusooka osobola okugumiikiriza naye togusukka mwezi gwakumeka tosukka mwezi gwakubiri muwulire engeri babosi baffe gye batuzze emabega kati munnaffe ono kati woofiisi yaffe bakuba nga si yamazima ezo ssente yali tajja kuzifuna nali sisobola zifuna kuba bantu kyemmanyi amawoofiisi ezigabeerayo eyo ng'omwana aloopya ensonga ye ne bamugamba twetere omwana ne bamuwa bw'ekiyumba kirala ba ne batafaayo kubya ssente kati emyezi ena mu butuufu ebiruubirirwa byo bibeera bimaze okukola ki bibeera bifudde. Ensonga endala eri ku bafere betusanga ku social media ng'ovudde ku child relationship
abafere bano banji ndoza mubalaba nyinzo kuwa ku message emu amaze guno guli nnyo mu bakyala musimanyi ndi Canada simanyi ndi ludda wa simanyi ndi ludda wa nyambo tereko simanyi bulata wange sente simanyi njakola akola kinze neti wagaza zancha kala nyemu kasasiro oyo omuntu oyo wakuwerezanga message ku FB mu blocking irenga wonga lumu blocking irenga wonga lumu abantu abalala oyinza osanga omuntu ku social media waliwo abayinaga company gawe sijja kugogera manya naye nga abakimanyi bakimanyi nakugamba ogenda sayininga woti sindika sente wezi ti tugenda kola wetu ti ogenda kubeera ofuna sente kudiro ki omanyi sente yeno wemenya era nze bannange simanyanga kumanya nze omutima gwange gwakaluba sente yange simalaga gisindikira muntu nga simutegeera okitegeera omuntu omulabidde omwezi gumu myezi ebiri nakugamba mpereza sente nkukolere kino n'ekino n'ekino olw'okuba nti mufuuse bamukwana akusabye ne WhatsApp namba bino byatwesanze mu gurupu mpusimanya nte biki biki mukwano mube beegendereza mutunula awantu wemusiga sente zammwe abafere ku social media bangi kiri ku Facebook oba togiriiko okira weebaza Mukama Katonda naye ante tosaba kifuna kitegeera bafumba woba nga toli muntu mugezi ayinza n'okutunza ebyewuwo byonna ensonga endala ekwatagana ku buvunaanyizibwa ebiseera ebisinga tugenda ne tujja eno nga tuyina obuvunaanyizibwa bungi obadde n'omwami waka gwe maama gwe taata gw'osasula ennyumba gw'osasula amazzi gw'ogula emmere ate ng'oluusi ne famire yo eri maama ne taata batunulidde gwe baganda bo batunulidde gwe obutuufu nga buli kasente kofuna ogenda okukapulaningira omwezi oyinza okuba ng'osigazaawo omutwalo gumu n'obutasigalawo so ensonga nayo ereetera abaana okuddayo nga tebalina kye balina so omuntu ng'olina obuvunaanyizibwa bwe buti nze nandikuwaddeko amagezi matini ng'olina obuvunaanyizibwa kungi gwe maama gwe taata temuseka nga n'amagezi gajja kubakolera kuba nange embeera bayidha wenyinza okuba nti oba nga njirimu kangambe nti batufuna emitwalo 8 kuba bwe batuwa ekyenda wozisindika era kyenkana kiba 8 nti kyekivuddemu sina 8 kyokka kubanga olaba bakuwa ekyenda n'ogenda ku Western Union kyenkana egenda kusala emitwalo nga 25 eyo Western Union nakikopa by the way njaba kuba nonyezayo nenkola endala tujja kuba nonyezayo nenkola endala gye musobola osindikamu sente ne batabasala nnyo sente wabula ate ekyo kijja kuba naye nga nze nasindikiranga sente mweyo banka nga nkaaba mpaka mukama wange we yagulawo STCP natandika okusindikira okwo so w'obeera ng'olina obuvunaanyizibwa weebuti nkusaba ozibikira amatu go omanyi okuzibikira amatu anti omuntu gw'osindikira sente ebiseera ebisinga mubaamu abantu nga famire mukwatagana nga muli beesigwa ngeri omuntu gw'osindikira sente ekintu ekyo ajja kukola ki ajja kiwula abantu abasinga kyemmanyi mu agrow accounts sente ezo obeera ozisindise osobolamu gamba nti sigazaako emitwalo 5 oba emitwalo 10 ezo sente zabasigazizaako endala n'ozibankinga era meseji obeera ogifuna oba ng'olina layini yo zibalireko buli kyetaago kyonna omuntu addamu okusaba sente omugambe sente ziri ku akawunti ate sobola kuziggyako nga ndi eno eryo ly'eddagala bano banneewola bano bankola batya sente y'ekyeyo bayidhawe okugiwola bamikwano nze ekyo kyenyinza okubagamba sente muzitekenga ku akawunti zammwe oba omuntu gw'oba osindikidde sente nga w'amazima azikukulire era nga bagamba sente oba aziteeka ku akawunti yo bazisindika dayirekiti okuva ku mulimu ne zigenda ku akawunti ye ntwera ezo ze yakoze ki ze yatetenkanyiza okunsindikirako
tuleme kuva eno mubutuufu nga tetulina kye tulina okumala emyaka ebiri mingi oli omwana yagamba mbu simanyi omuntu wa wansi nga teyeyagalako ye kye kyasinga omukwatako naye faamu lwakuba nti emitima gyakaluba naye ng'embeera gye tuyitamu ne w'obeera oli mu mbeera nnungi okumala emyaka ebiri nga tolaba ku bantu bo si kintu kyangu nze mbasaba obadde olina ekirala kyoyagala okwogerako ayine we mbadde njagala kwogera just kwongerako just kuwaayo ka example katini kuba nze kati nina mukwano gwange ate twava ne mukubeera ab'emikwano wabula tuli baaluganda tulinga bafamire naye nga nze namusooka okujja nje najja luvannyuma naye ngaate twajjira mu kampani y'emu naye mukwano gwange ono bwe yali ajja saddamu muwuliza ate naye teyadda mukola ki kumpuliriza kubanga ebintu by'ebweru mubitegeera nti oba omaze okujja n'ova e Uganda oluusi olwawo okuwuliriza ab'e Uganda ate nabo ne balwawo okukola ki okuwuliriza naye kati mukwano gwange oyo yaggulawo akawunti nga bw'okyogedde bulungi ngaku akawunti kuba akawunti yagiggulawo bulungi mmanyage kati mu kujja omanyi woba ojja eno ebitutiisibwa eyo biba bingi ya bakugamba bingi biki kati n'abeera n'okutya mukazi wattu n'agamba mutoowe yali yakamala siniya fo gwe yeesigamu bonna abasigadde n'abalekayo n'agamba mutoowe n'amugamba muto wange gye ŋŋenda simanyi gye ndaga naye embeera weeri beegaanye nga muŋŋanda beegaanye ŋŋenda bakubira essimu mukole ki mujjeyo ssente muzinsindikire nkomewo sigaza ATM eno ne pini yiino naye yabimuwa just abeere nabyo teyamutuma nti agenda akole ki ajjeyo ssente yakola ensobi n'amuwa ATM n'amuwa ne pini pini bagigaba kati mukumala omuwa ebyo byonna mutoowe ye yalindiira nga bulindiriza akasente akaagwanga kuli naye omwana wattu wadde emabega nga kajjako yasooka n'ajjako emitwalo asatu iyo n'agenda okulaba ku ssimu tuuka meseji kazze ogyeyo ssente n'agamba iyi ssente ate ani azigyeyo kiki awo n'ategeera nti kirabika gwe yawaaki pini ne ATM yaleese obuzibu n'asooka n'agumiikiriza mukazi wattu n'asirika agenda neera okulaba ate bwayiseewo wiiki emu ng'ate era agenda ku ki mu bbanka ng'atajjayo emitwalo emirala asatu agenda okulaba ka meseji tu ogyeyo ssente kiki kino n'agumiikiriza n'abusondasonda yaawe emyezi gye gyali esatu n'aziteekako olwamala ziteekako bwepa jjukira lwe zigwayo ng'oli yakola gwakkola kukyekinga kweziri tekuli okitegeera olwateekako egyo emyezi esatu omwana yagenda bugenzi ng'aggyako ssente zonna nga ye atuula ng'alya ssente omuwala yakaaba n'akaaba amaziga n'akola atya n'alaajana n'atuma baganda be bakulu be bonna bagende bamwegayireko bajjeyo ki ATM omulenzi yagaana n'akola n'olutalo n'ajjayo majambi ya buli kimu paka leero luno ATM yagiremera wabula kye namusaba namugamba nga mmaze omufuna ne mugamba mukwano waliwawo singa wannoonyaako dda ne nkuwa ku magezi amalala osanga kyandikoze ne mugamba kati lekeraawo oteekako ki ssente zo sooka ozikuumira awo yadde neeno si walungi wakukuumira ssente naye sooka ozitetenkanya ozikuumira awo mpolampola ne mugamba n'ekirala woba otidde nnyo at least sooka ozisiba ofuna omuntu yenna gwe weesiga e Uganda omuzimusindikire omugamba azikuteere ku layini yo kuba nange nakikolako wakikolako ne bazikuteera ku mobile money nali siina gwe neesiga e Uganda ate nga nkozesa just mikwano gyange kuba nze nali nkozesa pasita wange ne landlady wange naye bankolera bulungi mukama mulungi era mbeebaza bankolera bulungi nnyo pasita wange mwebazaako bambi Charles Mukisa ne landlady wange mukyala Jennifer Kyeswa bankolera bulungi bambi ate nga sibalinaako luganda lyonna naye bankolera bulungi akasente kange baakateekangako mukama mulungi ekiseera kyonna bankolera bulungi katwenda tuusa ekiseera nga nina byenjagala nga ne brother wange mmaze omufuna ne mugamba ate ebiseera ebyo bintu byali bikyankalanye nga bagaasimanyi bbanka babba ssente biki
Nimuga agenda uzijeko. Genda ku mobile money. Njateka mu wano pini uzijeko. Mkole ili chintu weshti. So, wano natufuna wecho kuhiga. Iye, iye. Nti wobera ngo gude waka unti pini jesi garize. Chiringanga chisumuluzo chavula mobo. Tigowe controllinga. Mwene katonda wo. Yeah. So, ba mikwano. Zeze nsonga zetu sobode. Okuba bulirako. Lwaki abaana badda Uganda nga tebalina wadola ttaano. Ekintu ekisoose twogeddeko abantu betusindikira ssente omukwano gwa social media accountability okwagala ennyo ebyamasanyu babosezi baffe abafere ba social media wamu n'obuvunaanyizibwa bwe tubeera tulina. So mukwano oba nga olinayo pointi endala osobola ogitteerako wansi awo mu comments. Teweerabira ku likinga video yaffe, teweerabira kugisharinga. Buli we mba nkomekereza video mbalekera ya kagambo anti kabaka abatimu kaseera buseera bintu byakwebeerera mu bintu byakuba ndobonaki nalo tewali kitaggwa tewali kitaggwago buli olaba nti bannaye nina emirimu mingi biki biki mukwano manya kimu nti olukya terudda eno tuliyo kaseera buseera. Nkusaba kimu kubeera mukakamu, kusaba kimu kubeera na bugumiikiriza, kubeera na mpisa, kwagala mulimu gwokola, beera ng'obwenyumirizaamu, beera mukozi, embeera yonna egyagigumire. Manya nti eno gye wajja tewali muganda wo, ewaffe tetulinnyawo booda w'akagaali oba takisi nga tuddayo wabula lugendo luwanvu. Manya nti wava Uganda ng'osiibudde era nga buli kimu ojja kusobola okukigumira nga buli mbeera yonna ojja kusobola okugiyitamu. Kye nkusaba kimu kwekwasa ku Mukama Katonda yasinga byonna. Ebintu ebyo bye njogeddeko nkusaba mukwano obitambulireko. Buli wabira n'ebintu ebyo tujja kulemererwa kintu na kimu. Naye nga Katonda gw'okola ki? Gw'okulembeza mu byonna. Twagala tudde waka mu butuufu nga naffe nga tulina kye tuyinawo. Bagamba omwana wa gundi yagende bweru, gundi yagende bweru, naye ekyeyo tekyamusa. Wakikolako ne bazikuteera ku mobile money. Nali siina gwe neesiga e Uganda. Ate nga nkozesa just mikwano gyange, kumanze nali nkozesa pasta wange ne landlady wange. Naye bankolera bulungi, Mukama mulungi era mbeebaza. Bankolera bulungi nnyo pasta wange. Mwebazaako bambi Charles Mukisa ne landlady wange mukyala Jennifer Kyeswa. Bankolera bulungi bambi. Ate nga sibalinaako luganda lwonna naye bankolera bulungi, akasente kange baakateekangako. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Ekiseera kyonna bankolera bulungi. Katonda tuse ekiseera nga nina byenjagala nga ne brother wange mmaze omufuna ne mugamba, ate ebiseera ebyo bintu byali bishankalanye nga baga simanyi banka babba ssente biki. Nimuga agenda uzijeko. Genda ku mobile money. Njateka mu wano pini uzijeko. Mkole ili chintu weshti. So, wano natufuna wecho kuhiga. Iye, iye. Nti wobera ngo gude waka unti pini jesi garize. Chiringanga chisumuluzo chavula mobo. Tigowe controllinga. Mwene katonda wo. Yeah. So, ba mikwano. Zeze nsonga zetu sobode. Okuba bulirako. Lwaki abaana badda Uganda nga tebalina wadola ttaano. Ekintu ekisoose twogeddeko abantu betusindikira ssente omukwano gwa social media accountability okwagala ennyo ebyamasanyu babosezi baffe abafere ba social media wamu n'obuvunaanyizibwa bwe tubeera tulina. Mpozi n'akantu akalala ke tubadde twerabidde, ke tubadde tuleseeyo, be bantu abatwewolako ssente. Mu butuufu abantu abatwewolako ssente batuzza nnyo emabega. Ye buli akazibu kaafunye n'agamba kanziruke wa Sharifa. Bannange, fenna tuli ku lumu, twajja eno okukola nga tulina ebigendererwa byaffe era nga tulina ebiruubirirwa byaffe. Naye olinakugamba mpola ssente nja kuddizaamu weeziti, ani yakugamba nti we najja e Bulaaya nafuuka bbanka? Oba abantu abamu babeera batunoonyaako ntondo? Oluusi n'ozimuwola n'otuuka ekiseera w'ozaagalira okukola ebintu bye wapulaaninga nga ssente zo teziriiwo, sinakindi obutazikuweera ddala. Ogenda ofundikiranga ebibalo byo mu butuufu nga bifudde. Abantu abo nabo bakoze ky'amaanyi okuzza bankuba kyeyo emabega. So ba mikwano, tubeere beegendereza. Omuntu ng'ali e Uganda oluusi nga kaŋŋambe nti oba malako n'omwezi nga takutte 10,000, ekijja nga yeewola 5,000, ekimuleeta nga yeewola 5,000 kye kyaki, era aba anaazijjawa okuzikuddiza
osoka nawe notula nofumitirizamu at least nogamba kankwate emitwalo oba etaano mugambe njikuwadde buwe nga olinganga amwejjako kitegeera tubeere begendereza ba mikwano naye bano abantu bano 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 abamu baba banoonya ntondo nze kye nnazuula. Na so mukwano obanga oyinayo point endala osobola ogiterako wansawo mu comments tewerabira ku liking a video yaffe tewerabira kugisharinga tu buli wemba nkomekereza video mbalekera yakagambo anti kabaka abatimu kaseera buseera bintu byakwebeerera bintu byakuba ndobonaki nalo tewali kitaggwaga obuliwo olaba nti bannaye nina emirimu mingi biki biki mukwano manya kimu nti olukya terudda eno tuliyo kaseera buseera nkusaba kimu kubeera mukakamu nkusaba kimu kubeera na bugumiikiriza kubeera na mpisa kwagala mulimu gw'okola beera ng'ogwenyumirizaamu beera mukozi embeera yonna ejo egigumire manya nti eno gyewajja tewali muganda wo ewaffe tetulinnyawo booda w'akagaali oba takisi nga tuddayo wabula lugendo luwanvu manya nti wava Uganda ng'osiibudde era nga buli kimu ojja kusobola okukigumira nga buli mbeera yonna ojja sobola okugiyitamu kye nkusaba kimu kwekwasa ku Mukama Katonda yasinga byonna ebintu ebyo bye njogeddeko nkusaba mukwano obitambulireko buli wabeera n'ebintu ebyo tojja kulemererwa kintu nakimu naye nga Katonda gw'okolaki gw'okulembeza mu byonna twagala tudde waka mu butuufu nga naffe nga tulina kye tulinawo bagamba omwana wa gundi yagenda ebweru gundi yagenda ebweru ekyeyo tekyama avuddeyo alina kino nakino tubeerenga mu Uganda ffe tusinga bizinensi ez'amaanyi nga ffe tusinga ebizimbe okubeera n'ebizimbe ebyakabi okitegeera baneno sijja kubogerako naye mubitegeera aba balina ebizimbe binene mu kibuga abagagga bamu tube ng'ate bakadama ffe tukolaki ffe tukwate ekifo ekyokumwanja mu kintu kya ssente okitegeera mbagala nnyo mikwano tujja kulalagana mu vidiyo yaffe enaddako inshallah assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Omukama Katonda takumira mpeera abankumire awo kyemusinga okwagala abasobozese oba tusobozese tumaleko contract zaffe mulungi tujja waka nga tuli balamu ate nga ne bye twajja okola tubituukiriza inshallah.